Yesu yebaziwe koma bwejjo yimiriddawo butusaba ne tutaweebwamu okuba tusaba ki bubi yekozesezza abakazi abenzi naye bwe twali tusomeyo Onyankole yatugambye yakiise mu abenzi Onyankole oginawo agira bwengi lwakusatu mushaba tumuheebwa abokuba mushaba kubikolesa okwetanga kwange imwe abashambani akwebalinyagala pastor Yesu yebaziwe mwabenzi bayise benzi kati wano njagadde tukijjeyo tuleme kugamba ngo mwabakazi abenzi Yesu yebaziwe eyo Uganda yakyogera bwetu naye bwe baboogera mwabenzi timumanyimu omwenzi abeera mukwano gw'ensi Yesu yebaziwe ate mukwano gw'ensi abeera mulabe wa Katonda Yesu yebaziwe kati twabadde tusoma ebigambo bino omwe mutukuvu yatuwadde nga twekenneenya nga tulaba naye mu butuufu bwe tuba tumaze ebiro n'ebiseera oba ennaku nga tusaba mu butuufu embala yaffe oba entegeera yaffe mu butuufu bye tusaba tuli wamu ne Katonda tuyinza okuba nga tuli wano tusaba tukola kye naye nga tuli balabe bandi ba Mukama n'ate ffe nga tumanyi ffe tuli baana ba Katonda naye ng'embalayo oli mulokole naye ng'embalayo yansi Yesu yebaziwe ng'okwegombako kwansi weewava entalo n'okuyomba Yesu yebaziwe awo weewava entalo n'okukola ki n'okuyomba so kakati omuntu ali bw'atyo bw'oba ng'okyali mulabe ng'okyali mukwano gw'ensi nkubulira amazima akakuba akafunda tojja kasobola kayitamu Yesu yebaziwe tosijja kusobola kayitamu toyinza kusitula ntebe ziri n'ozikwata olw'okuba gw'oyinaama n'ozisitula n'ogamba kanzifumiibwe oyo olina kuteeka wansi n'opangula n'oyisaako Yesu yebaziwe ezisobola okuyita mu mulyango guli kubanga kakati ffe bwe tuba tujjudde embala y'ensi kyekibi kubanga mu nsi teri kalungi keerere omuntu ajjuddemu embala y'ensi tayagala munne kyovulaba omuntu atta mukazi wafuna obugagga natta omwana wafuna obugagga natta munne ku lw'ettaka eyo mbala yansi Yesu yebaziwe n'abalokole bwe bali nga balwanira amataka balwa bwe bigaana n'agamba ndowooza ebyokusatu bikola n'agendako mu nsaasi naye kiki olw'okuba alimu embala y'ensi Yesu yebaziwe kati bwe tuba tulimu twagala okuyita mu kakuba kafunda nga k'obwakabaka akayingira mu bulamu obutaggwaawo tulina kufuba ate okufuba kugezaako kwerongoosa mu butuufu naawe weefumitirizeeko Yesu yebaziwe ekyo nabadde mbagamba tulina olugero mu lulimi lwaffe ng'omuntu osobola okudduka akugoba naye tosobola kudduka kikulimu Yesu yebaziwe omuntu bw'aba akugoba osobola okudduka najja naagwa mu buto ne weekakaba n'olaba ng'odduka okirambulira ekyo Yesu yebaziwe naye ekyo ekikulimu ne bw'olinya ennyonyi ogenda nakyo Yesu yebaziwe katugambe bw'oli wano mu kkanisa oyenderamu n'ogamba naye mannaye kanve mu divine purpose kubanga ono omuwala nneme oba ono omulenzi nneme okuvaako kaŋŋendekera wala kaŋŋende gy'ogenda era ojja kwenderayo kubanga obwenzi buli mu ggwe ne bw'olinya ennyonyi n'ogamba kanziruke e Uganda Yesu yebaziwe kaakati ebiseera ebisinga entalo tuzitadde ku bannaffe naye ng'olutalo olusinga luli mu ggwe Yesu yebaziwe omweza Mukama Vianney bw'abazze wano waba tusomesa n'asomesa abaweereza ba Mukama yatusomesa ku kajiiko kati oli bulenda gw'olaba nze gwetaddeko eriiso era gwepalana wabula gw'oli kajiiko ontabula ekiri mu nze gwe toli mulabe wange wabula gw'oli kajiiko kakutabula mulabe wange omulabe wange ali mu nze Yesu yebaziwe nawadde olugero ne bagamba kakati bw'okwata sukaali n'oteeka mu kikopo n'otatabula n'oleetera omuntu ajja kugamba zaayo bikyayibyo lwaki twataddemu sukaali sukaali mwali wansi kati gw'ogenda okuteera mu sukaali mwali webeerezamu ng'onywa Yesu yebaziwe naye kyetaagamu okutabula sukaali mwali naye asirise kati gwe ekiri mu ggwe oluusi waliwo lwe kiba kimumuddeko
kati sitaani ate ng'ayagala kikozesa ku ssaawa eyo. Yesu yebazimu ng'okiwummuza ovudde kusaba mu ddulaayizo nogamba kagendeko ewaka omaze okukiwummuza okikubya akayiso akakisimagiza. Kati ate sitaani otuuse mu kaseera kayagala okukikozesezaamu n'asooka leeta bulenda akajiiko ke n'atawula. Yesu yebazimu omuloko n'olyoka osiikuka n'ovaako. Yesu yebazimu okyali mukwano gwa nsi. Yesu yebazimu oba batabudde ki, oba kyabwenzi, oba kyakwaka, oba kyabusungu, oba kyakunyaga, kyonna kye batabudde ne sitaani abadde akyagala essaawa kubanga yakikuterekamu. Naye kaakati lwaki tugenda kiwona tutya wadde kiri mu tuffe? Ffe tugenda okwezuula. Kati obulabe amaaso n'ebirowoozo bijje ku oyo golooza byakuwalana. Ne bano abatuloga sitaani abakozesa okusinziira ekiri mu nze. Alina wakulabira. Naye kasita onaategeera gwe n'otandika okwezuula n'otandika okwekebera. Yesu yebazimu. Nabadde bagamba ebigambo bino nti zino ennaku entono ze tusigaza okumalako omwaka. Ate ebyo omulabe byatukubisa ne tutayingira magenda gaffe. Byatukubisa ebyo. N'alyoka asiikuula n'agamba olaba mwaka gugenda kugwako Mukama abadde amuteeketeekedde kino. Embaga ye badde esembedde. Mmotoka ye abadde agenda gituukako. Abadde agenda muwa ennyumba ye. N'asooka aleeta ntabula. N'asiikuula ekigenda okukulemesa okuyigira mu magenda. Wakiri wadde olokosa omwaka mulamba oba emyaka 2. Wakiri ogenda kwaka toye tokole ki tolinga osobola okuyita mu mwaka ate zino ennaku enkulu maama. Yesu yebazimu. Muntu ku lunaku olukulu bw'aba takyusiza lugoye oba kwega alabira ddala obanga talina mu nsi. Kati sitaani waleetera obujiiko bwe n'atabula ekimu gwe kibadde kyebase. Kati ne kiryoka kigolokoka. Kati bwe kigolokoka oba olimbye oba okoze ekyo oba okudde binnyo bw'obiyita by'amagezi osobola okuyita mu nnaku enkulu. Kumbe sitaani akyetaagira okukikozesa kisobole okuwugula obunene bw'obadde ogenda okuyingiramu oba ekintu ky'obadde ogenda okukwatako. Kati tuli muno byakwezuula weekebere gwe wekka. N'abagambye n'omusumba asobola okusomera emyaka 5 oba 10 n'ategerako byakungulu kubanga Mukama akwagala n'akweka ekyo ekintu kyo nga gwe okimanyi ne Mukama. Omanyi Mukama tubikulako byayagala byatayagadde tubikulya titubitegeera. Yesu yebazimu. Gwe n'otambula n'ekintu kyo n'otuula n'oweereza n'otambula ne musumba kubanga n'abagambye nti n'omusumba naye muntu. Mukama ayinza okujjayo obwere n'obwesige babadde akulinamu nawe okujja omuntu bw'ati bwali. Yesu yebazimu. Kati Mukama akwesigaliza n'akukwata mpola olw'osa asobole okukyusa. Yesu yebazimu. Kaakati okukyusa Mukama tasobola kukyusa nga toyagadde kwekyusa. Kati lwaki ebigambo bino bijja? Weeyingireko ebuziba, weenoonyerezeeko, weekoleko lisaaki. Kati ebirala byonna bijjeeko amaaso bino by'obadde weekwasa oba sitaani byabadde akukubisa. Gwe weekoleko lisaaki gwe weka, weenoonyerezeeko, weeyingireko ebuziba, weezuule ng'ogenda okuwangula omulabe. Yesu yebazimu. Mu kitabo ekyo kyennyini we tuli ku ssuula ey'okutaano n'olunyiriri lwa 7 bwe tuba tusoma sigenda kubaawo kubanga tulina akaseera k'okusaba. Tukyali mu kusaba. Ebyo nanjagala tubiteneetene tubikutule tubimenye bwe tuba tuyingira mu kusaba. Lwaki nkizeemu? Kubanga mpulira mu butuufu ng'enjiri tukyetaaga okugibeerako tusobole okwekera bulungi. Sitaani amanyi okujja n'akubba ebirowoozo ne musoma ekigambo ne mukisabiramu bugenda okujja ku makya n'akikubbamu n'osiga ng'oliera nga bwe n'akikuzaamu. Kyabudde olaba nga tusaba wano Mukama n'atubiikula nawolovu. Yesu yebazimu. Watuuse?
Yesu yeebazibwe. Okugumiikiriza. Yesu yeebazibwe. Kati tugenda kusaba tukuba ebyo byonna ebibadde bituleetera ogwo omutima gwonna, ebibadde bituleetera obuyomba biki omanyi lwaki bunafuna ekirungi n'ofuna obujja lwakuba okyali mukwano gwa nsi. Muno Mukama namukola embaga ekitiibwa kati mu kifo ky'okusanyuka n'ogamba nzaddako gwate n'ofuna kubanga okyali mukwano gwa nsi. Kati ate mukwano gw'ensi yabeera omulabe wa Katonda. Kati ate buli lwolwanyisa omwana wa Katonda obeera kati omuntu ayinza okulwanyisa omwana we n'atabeera mulabe wo. Oyo munno gw'olwanyisa kati oli mukulwanyisa Katonda, pulaani ya Mukama gy'oli mukulwanyisa. Mukama akoledde omwana we kubanga asanyuse mu lisanyuse limukoledde ebirungi, kati ate gwe obinyiigiddemu nga tolinaako na shaya gye wataddeko. Yesu yeebazibwe. N'omulenzi gw'afunye si muganda era tava na mulyo lwewo naye ate gwe nnogo ogijjamu. Yesu yeebazibwe. Tolaba mu mutuufu Katonda ne bwanyiiga aba mutuufu. Ky'otalinaako kakwate gw'okinyiigira otya, gy'otamanyi ebyavudde gw'obinyiigira otya. Yesu yeebazibwe. Mukama akozesezza omuzungu oba omudiika ampadde ennyumba gw'onyiize gw'obadde ogenda gisangawo si taata w'omutoga nga nti nze gwe yandigiwadde. Yesu yeebazibwe. Kakati gwe ebibyo obijjawa tolabira mutuufu ddala mukati gwe wefudde mulabe wa Mukama. Awe wava obujja n'okuyomba na buli kimu kubanga bw'oba ng'okyali mukwano gw'ensi. Nze nabagamba nti bw'oba oyagala okuzuula nti sitaani ali mu ggwe oba Yesu ali mu ggwe tikyetagisa dolari 8 wadde naye essaawa 3 enjala egenda kukulumira bwereere. Gwe tuula mu katebeko weefumitirizeeko naye mutuufu ono mu kanisa Asabu nange bw'aba afunye ekyamagero luli bwe twali mu mbaga ya lundi nga ffenna tuli basanyufu nze bwe nali nseka nali nkitegeeza. Wejjukize nali nkitegeeza olwo nali nyina ennugu nga neesesa bwesesa. Kati oba otegera bwe wali olina ennugu sitaani atudde mu ggwe nakatibe kwatu agerese mu kalala akagere nekyayanywa. Yesu aliridde olufuluma sitaani oyo. Yesu yeebazibwe. Naye buli lw'osanyukira ebya Mukama ku banno kati gw'obeera mwana wa Mukama obeera owagira ekigambo kya Katonda. Yesu yeebazibwe. Okuwagira ekigambo kya Katonda si kubuulira njiri kyokka, si ku blessing abagenda kubuulira njiri, wabula n'ebyamagero Mukama byakolera abalala buli lw'obisanyukira oba owagidde ekigambo kya Katonda. Yesu yeebazibwe. Okugumiikiriza ebyo byonna bwe mmala okugwamu gwe ofuna okugumiikiriza n'obuwombeefu. Yesu yeebazibwe. Bwe tuba tusobola laba omulimi agumiikiriza byasize mu nnimiro n'agumiikiriza mpaka enkuba lweritonnya. Yesu yeebazibwe. Nolaba okugumiikiriza okwo yeerekeriza akakopo k'ebijanjalo kabadde alina aganya okukalya ye n'abaana be n'agamba kagende kasige naye ate bw'agenda okukasiga tamanyi oba n'enkuba eritonnya ddi naye yeewaddeyo olw'okukkiriza. Kwegamba ebintu bino byetaagamu okufuba, byetaagamu okukkiriza, byetaagamu n'obugumiikiriza. Olwo tugenda okuwangula tusobole okukwata ku bya Mukama ate n'eggulu tulituukemu. Yesu yeebazibwe. Bintu biri bisatu: okufuba kyekisooka, okukkiriza kyakubiri, obugumiikiriza bwakusatu. Yesu yeebazibwe. Okusobola okutuukiriza emirimu gya Mukama bube mutyo bwe mwamugumiikiriza kubanga n'okujja kwa Mukama waffe kusembedde. Yesu yeebazibwe. Kaakati eggulu bwe libali Mukama ng'ali kumpi kutuuka mu butuufu tuli mu byo mwenna mubimanyi Kristo ali kumpi kudda. Naye emitima gyaffe bwe kiba kikyajjuddemu ennyombo n'okuyomba n'obujja mu butuufu ekkanisa yeriwa gy'agenda okutwala. Nabagambyeko ekyo ne bagamba nti Omwoyo Mutukuvu gw'oli awo gw'ojajinga gw'opima ekigambo kye babuulira ku Sande ne maama Musuma bwe yabuulira ekigambo naye era ekyo tikyankolera naye singa yaddamu enjiri yajjo eyaku Sande ewedde. Yesu yeebazibwe. Maama olwakuba gw'oli mukwano gwa nsi bw'okyali awo kankubuulira Omwoyo Mutukuvu yete atambula n'abatambula gwe waawo byati byakukoledde naye waliwo abo abatambula n'Omwoyo Mutukuvu bwe byabakoledde era atambula n'abatambula. Yesu yeebazibwe. Wano bwe mbazuukuza mujje tugende nga waliwo ekize mulaba wano abawala 10
bubajja nga balina amafuta gaabwe mu ttabaaza zaabwe, abataano baali basirusiru, abawala abataano abalanga bagezigezi, buli kyomutumbi nga balindiridde bakooye, awasa omugole ng'aluddeko okujja, bwe basimagira ettabaaza zaabwe ne ziggwamu amafuta. Bali awo ne bawulira oyogaano ekiro mutumbi, bwawasa omugole atuuse. Yesu yebaze. Ne basituka mangu mangu, abaali beteekateese ne bateeka amafuta mu ttabaaza zaabwe. Bano abaali bateekateese ne batandika ne bambi mutuwe ku mafuta, ne babagamba bambi tigajja tumala, naye wabula twali twabula mudduke mugendeko kaduuka wali musobole okwegula amafuta mujje muteeke mu ttabaaza zammwe. Bano ne bafuluma nga babba ne badduka kubanga si beteekateefu. Ne bagenda. Bano abaali beteekateese bamala okutereeza ettaala, awasa omugole n'ayingira, bamala okuyingira n'ayingira nabo, oluggi ne luggalwawo. Baali ne badduma nga bajja bataddemu ssente zaabwe, bataddemu okufuba okw'ekisirusiru, kati ate bazze toto. Baani abo mutukulire ofa abadde bageza okugula amafuta? Kawasa n'abagamba, mwe abali eyo sikibamanyi, abali ebweru sikyabamanyi, naye olowooza be baliwa? Kristo ayogera ku kkanisa, tayogera ku baana abali ebweru. Ekyo kigambo kyange naawe. Yesu yeebazibwe. Yinza okuba nga asiri mweteekateefu naye nga gweoli mweteekateefu. Kati essaawa eyategulu tigenda gamba bannaaye mulindemu, waliwo bano abasooka okweddinya. Nedda, essaawa beetuuse kama mbaya ni mbaya. Yesu yeebazibwe. Kati byebyo n'ebiseera okweteekateeka tweteekateekera ebintu bingi n'ebyamagero tubyeteekateekera kubanga nabyo biva mu ggulu, tibiva wa sitaani. Yesu yeebazibwe. Ne sitaani n'emizimu gye n'abalogo tibaagalira ddala obikwateko kubanga buli mukama kakabe kasimu kabeera kawangaazi. Yesu yeebazibwe. Mukama agaba oligino ate sitaani tayagala ofuna oligino, kati kyava abirwanyisa ate osanyukire Mukama. Yakikugambye era okifunye okirabye. Yesu yeebazibwe. So kaakati buli kimu kyonna tulina kyeteekateekera, ate byonna bikola kyekimu, tweteekateeka kyekimu. Byonna tufuba okukwata ku byeggulu n'okukwata ku byetugenda okuweerebwa wano mu nsi, byonna kufuba nakweteekateeka, nakwerongoosa, nakwenenya. Yesu yeebazibwe. Buukako soma 13 obadde ku 7 ku soma olunyiro lw'okumi-n'essatu. Leka buuka genda mu Petero 5 lunyiro olusooka. Bakyugiza naye tugenda kusaba. Yesu yeebaze. Petero ekisooka. Yes. Era mutegeeze ebibonyobonyo bya Kristo, era ng'abagabira awamu ekitiibwa ekigenda okubikkulirwa. Mulundenga ekisibo kya Katonda ekiri mu mmwe nga mukirabirira, si lwa maanyi naye olw'okwagala. Yesu yeebazibwe. Kale mubuulire abakadde abali mu mmwe, nze mukadde munnammwe, era mutegeeze obw'ebibonaabono bya Kristo, era agabanira awamu ekitiibwa ekigenda okubikkulirwa. Mulunde ekisibo kya Katonda ekiri mu mmwe nga mukirabirira, si lwa maanyi naye lwa kwagala nga Katonda bw'ayagala, so si lwa Yesu yeebazibwe. Aleluya, aleluya. Mukama bawe omukisa. Kino ekigambo kyammwe abasumba,
Yesu yeebazibwe. Nammwe abateekateekebwa okubeera abasumba. Yesu yeebazibwe. Tulunde ekisibo kya Mukama nga tukiruŋŋamya bulungi, nga tukiteekateeka bulungi. Yesu yeebazibwe. Naye ate abajjukiza busiku lw'amaanyi wabula olw'ekisa kya Mukama. Yesu yeebazibwe. Nga tetukirundira mu bukuusa buno. Yesu yeebazibwe. Wansi nga bayogedde tujja kwasoma twatereeza. Yesu yeebazibwe. Kaakati baana ba Katonda, ffenna kitukakatako okuviira ddala ku musumba okutuukira ddala ku mukristaayo alokosa olwaleero. Buli omu alina okuyimirira pozishoni ye, buli omu alina okwetereeza nga bwalina okwetereeza. Ebiro n'ebiseera bwe biba biweddeyo. Yesu yeebazibwe. Oba nga tuteekateekebwa ffe abagenda okubuulira enjiri mu kiseera kino eky'oluvannyuma mu kitiibwa, mu kkanisa ejjudde ekitiibwa. Bannaye ekkanisa y'abasajja bano nga yali ejjudde ekitiibwa, nga yali ejjudde amafuta, nga yali ejjudde omwoyo omutukuvu, nga yali ejjudde okwagala. Kati Kristo bw'aba ayogera mbu ekitiibwa eky'ekkanisa oluvannyuma kisinga eky'ennyumba eyasooka. Muwulira ekitiibwa kye mugenda kati ebyo tebatwalayo mpala enjulifu. Nedda. Olina okubeera ng'oli simaati. Mu nsi ey'omwoyo gyetegeeza. Olina okubeera ng'oli simaati kubanga Mukama kyagenda okukola abamu bajja na kufa. Nze kababuulira mazima. Omuntu ojja kuzannyira mu buweereza ozannyire mu kkanisa ofe. Yesu yeebazibwe. Kati kyovula nga tubuulirwa ebigambo bino tweteekateeke nga bukyali. N'abasumba aboogerako wano, nze mukadde munnammwe agamba muti mulunde ekisibo kya Mukama. Naye ate si w'amaanyi gammwe wabula olw'ekisa kya Kristo. Tuluŋŋamye abantu ba Mukama. Temwefuulanga bafuzi baabo be. Wansomere ku lwokusatu. Yesu yeebazibwe. N'omutukuvu anaatuyinza okusoma Oluganda. Yesu yeebazibwe. So ekigambo kufuba nakwetereeza. Yesu yeebazibwe. Twetereereza omulimu gwa Mukama, twetereereza eggulu. Weewaawo Mukama waliwo byayogedde naawe. Oyinza okuba ng'otuusa ekiseera nga tobiraba. Naye lwaki? Kubanga ewe tudde eno gye twatandikidde tulanga oluusi abamu tubadde tukyali mikwano gya nsi. Ng'ate oluusi kye kituganya okukwata ku bye twasuubizibwa. Kubanga Bayibuli yatugambye abamu musaba ne mutaweebwa kubanga musaba bubi. Yesu yeebazibwe. Kati gwe ng'oli eno weekulimenta oyombesa Mukama naye nga gwe oteeterezezza. Nga gwe oteeterezezza. Kati ng'ebiseera n'ebiro ebyokuweebwa byewasuubizibwa nga nabyo byaggwayo dda. Kati ate gwe tokyalindirira gw'olindirira bisuubizo nabyo waggwamu dda n'amaanyi. Kyaka Mukama taliimu okulimbalimba. Kati bw'oba nga waggwamu amaanyi ku lw'ebisuubizo, ku lw'emigaati gye baakugamba okulya, kati eggulu ddyo kyalisuubira. Kati byebiro tubuuse n'amaaso ebisuubizo. Buusa amaaso obufumbo kubanga gwe otasobola kwesootinga. Mukama n'akutunuulira n'agamba naye kati muwe omwana wange mutuufu okugenda okusuza ku kiro n'amutuugwe. Alaba omuwala ajjudde omwoyo mutukuvu gwagenda okuwa. Tobitegedde ogenda mubonyabonyabonya. Alaba omulenzi gwe gw'okaabirira. Gw'oli mu kukaaba njagala naye ayagala weetereze tiweetereze. Kati n'ebiro biweddeyo Kristo agenda kujja. Kati tubuuse n'amaaso ebisuubizo. Wabula tulengere eggulu kati. Bino bwe binajja
kama mbaya batunatambula nabyo oba ofumbirwayo myaka 2 oba gumu nga Yesu ajja oba tatikize nakyo netusubire eggulu kubanga ekigambo Bayibuli yatugambye kisingako omukono bwe gwonga bwe kukuleetera okwonoona mu maaso ga Mukama oguweyo baguteme. Yesu yebaze kati okulimira mu bufumbo n'ogamba waakiri eggulu ligaana nze neefumbira kinakugasiza ki okusigala mu nsi n'obonaabonera mu nsi n'otandika okwejjusa. Kati byebiro n'ebiseera tusigaza biro bitono nnyo bye simanyi myaka 3 oba 2 oba gumu oba mwezi gumu sibitegeera naye wabula tusigaza biro byakwesuuti. Tutuuse mu kigero ekyokubeera abantu abakulu weewaawo bwe tuba tumaze ebbanga tuli baana bato kati tukule tuve ku mata tulye ku magumba kyekigambo kino twefumiitirize olutalo lujje ku balala oyo kulwana naye olwanira naye bwereere embala eri mu ye naawe ekulimu lwaki gwe bwayigga. Yesu yebaze. Magnet esika kyuma tesika ki plastic esika kyuma daimoni eri mwoli yekulimu kyovolanga magnet zesika eriyo zesika. Yesu yebaze network yemu okyalimu network yi omulaba gamba nende waliwo kyekyamubanja waliwo betula betuga mubutuufu abo baabotola nga baabotola mubutuufu nga sitani bwabanoonya mbwati n'abasakinga kompyuta zinga takyabalaba n'anyiga ku mapeesa n'ayingira ebuziba nabwanga takyakulaba nagamba oyo akanya kusuulayo konyongo nga nazo tizikyakukwata naye gwe wakunoonyeza agamba bali naye munoonyeze mugundi ku nalumansi dakiika 3 nga bakufunye edda yayogera bwogezi mugenda noonyeza erinnya nalumansi ekiwaatule maama wenjogera nga n'ekifaananyi nebikukwatawo nga byazze nagamba nti mukulumbise kino olumbise okwakawo tukukwatirawo tumumanidde. Yesu yebaze mulumbise kino yakutegeera anyigako bunyezi bwati ne banoonya erinnya lyo ne balisakinga ne bakufunyawo mangu. Abamerika bano basajja abo abazungu banoonya omuntu bafuna ekifaananyi ne banyiga oba ssimu ye ne bafuna ebimukwatako byonna emyaka gy'alina amawanga gatambudde ebitundu byazze ng'abeeramu emirimu gy'akozeeko byonna ne babifuna. Kati ne batandika okunoonya omuntu omutuufu gwe bamanyi. Kati sitaani ekyo kyakola. Kati biro byakwesuutinga biro byakwekebera twetundulemu emizimu eyo gitulemeseza. Lwaki buli ogenda okwako kyotuukako nekifu lwaki awo tutola mbu waliwo obuzibu ekanisa tekuli teweeyongerayo gwobeera mu ntalo gukyangolokoka naawe gwobeera Mukama akanya byogera kubanga yabikuteekateekera webiri era tajja kulekayo bikugamba bibyo teri mulala buli omu alina bibye Mukama byamuteekateekera era buli ojja mu maaso ga Mukama omotoka yiyo ofumba obubako yoyo naye kati gwolina okwejja mu muguwa ogwo n'okwejjamu osobola okugenda okwate ku bibyo oba ntegerekeka. Yesu yebaziwe. So kati bino ebiro bye tusigazza nze njagala nno saagala nabo njagala okuyingira 2021 nga tuli balala nnyo ate Kristo kyayagala 2021 tulina okuba nga tuliko obumwansuka nga butuufu bw'oyita ku ssabo beekanga ne baga kyekiisanga tibakulabye nakulaba wabula bawula waliwo ekiyiseewo nga busisi bweyita mu kitundu n'oyitawo essabo ne bakankana emizimu ne gikaaba ne gitoloka ne banoonya jjajja bwange nga yabuuse dda waliwo omusajja ayisewa. Yesu yebaze. Ekyo kyetwetaaga ekyo kyetwetaaga. N'oyingira mu maka ng'ofumbiddwayo emizimu ne gisirira busiriizi naye wamma temulanga waliwo obuzibu wamma muwala wa Mukama nga waliwo obuzibu awo. Mukama ayogedde oyingidde mu bufumbo ate ovuddeyo. Kati ekitegeeza ffe tuba tulinako obuzibu. Mukama n'akugamba bino nebino naye n'obituukamu ne bizinesi yagikugamba wakitegeera bulungi bizinesi Mukama yayogera naawe era n'entandikwa n'agikuwa n'okitegeera Mukama yankoledde ekyamagero naye n'obikola ate ne bifu.
kyeki bitate nga Mukama yayogera. N'otandika obuweereza nga Mukama yayogera naawe nga n'ebirooto birina n'ebikwatibwako birina n'ekitundu baakikulaga n'ekifuba kituukako n'otandika ne musaba muyingira mu myezi 6 kikanisa n'eggwaawo. Twange waliwo ekizibu. Ekizibu tikiri mu kitundu. Ekizibu kiri mu gwe musumba gwe muweereza gwe. Obaawo Mukama n'ayogera. Omulenzi era ne mwogera ne mwekkaanya n'ebirooto ne bibaawo ne babasala n'obubasabira ne muyingira mu kotiship ya myaka 8 myaka 5 ekivaamu ne mufuna n'olubuto oba oluusi n'afuna omulala n'amuwasa. Gwe tolamba ogwo muzimu waliwo ebyetaaga okuvula. Mukama ayogera naawe bulijjo. Mu butuufu nze mpulira waliwo wetuteeka okukyusa. Yesu yebaze. Kati ke kaseera bwe tuba tudde nga tuli baana bato, ke kaseera tukule. Tufuneko ebirowoozo by'abakulu. Tugayo n'ekiki. Nabagambye weeyingireko weekoleko lisaaki. Ojja kuzuula omwoyo mutuufu ajja kukulengeza. Ajja kugamba wali kino kyewandibadde okola luli n'ekiro tewakikola naye kati kola bw'oti. Yesu Kristo ali smart. W'ozuulira amazima ye waatandikira naawe. Awo ye tazembeye. Yesu yebaze. Mukama bakole bulungi.